Yes, ku PROJOURN Media atumatu ye omukulu Bobi Wine ye yongede ofuka akagumba wegoge eri omuchala Robina Nabanja kutade no muchala ono Speaker Anita Among bano esawa zino Bobi Wine abongeddeko akazito kutade n'abakulembeze abalala naddala mu nsonga ez'obubbi. Bobi Wine yavuddeyo n'agamba nti ekitufu kiri nti kitutu ye mwamukwata Minister uwe Karamoja na ye mumbere yo ate yaina beyakolagana nabo mububbi obwagenda maso obwa mabati era Bobi Wine ate nga tasibye zikweya ayongedde omuliro ne pressure na gamanti ekitufu kiri nti omukyalo no Speaker Anita Among kutade n'omukyala Robina Nabanja bonna bali mivuyo egy'obubbi bwa mabati nga babba amabati g'omuntu omunaku asemberayo ddala omuntu ali ekala moja ate moto asomera mu miti bana basajja ne basiba omutima n'abakyala bano ne basiba lo olomatu ne batandika okubba amabaati gaabwe. Bobi Wine yagambye bano nga tebannateekebwa mabega wa mitayimbwa ate moto teri gavumenti kye yakoze ku nsonga ya mabaati eno kubanga teri muntu n'omu agenda zikiza era navayo nagamba nalagira ebitongole eby'enjawulo tibiveyo birabike nti omukyala oyo Speaker Anita Among bamugo mbamu obwala kotade n'omukyala Robina Nabanja yadde mpaji nene nnyo mu ggwanga erya Uganda n'agamba nti naye balina okulwa ekyokulabirako tebayinza kwolesa bubbi modula eyo oba obubbi ekikabwe kityo naddala kuba nkuseere abantu abatalina yadde olwataano era mu mbeera eyo Bobi Wine agambye ensonga eno si yakuggwa era bonna bagenda giremerako paka nga waliwo kye bayita justice eri abantu ab'ekkaramoja. Nagamba obeera ku mukutu gwa PROJOURN Media video soka anajilikinga omupya nonyiga ka subscribe ate notekako nakakade okusobola okuba nga tosubwa updates zona PROJOURN Media.